Betty Nambose Bashiriki, Mama Mukono, wa National Unity Platform. Awakutina unaku wa leo. Era nsonga tutesenga tukemisinde chipayopayo. Aya mtatamani Museveni, General Muhoozi, akonde tatawe Museveni. Okubanti omwana ono yaweredde obuyinza obusembayo obwe kunalala. Kati nga yayina ne ode esembayo okuwanga lya Uganda okulumba eggwanga okukola ekintu kyonna mu ggwanga liwano era yeyasalawo y'okusalawo ow'omuntiko. Bwe yabadde akwasibwa obuyinza yagenze ggulu ewa taatawe omuto Salim Saleh era kyayina muyinza wonna mu gavumenti y'Uganda wadde ne magye. Kino kitegeeza ki? Munnayuganda kikyobolengerayo kikyobolaba kyekijja. Kati ng'ate waliwo ne bannamagye abawulira obusungu bungi nga bubayitiriddeko olwali nejjogogo erigenda maaso. Ebyennyonnyola bingi bye tugenda okwogerako ne Maama Betty Nambooze Bashiriki. Tulakalira ebigambo abitugambe. Kyetumanyi nti nno mukulu Salim Saleh yawummula amagye. Takyali mu kabineeti. Kati ndowooza okugamba nti nno omuwi w'amagezi eri pulezidenti ekigambo omulimu gwe bagamba nti nno omuwi wa pulezidenti ow'amagezi guli specific nti omuntu twali tulabyeko n'abalala abagukola. In fact Mwami Museveni yazze akyusa n'omulimu ogwo naye omulimu gw'okuwa pulezidenti onazovupuse ano no mbeera z'olaba mu byenfuna mu mbeera z'abantu n'ebyobufuzi nomuwa amagezi ensonga erispecific. Kakati bwe kituuka okuba nti nno abawi b'amagezi batandise okwekasaekivolas nti omuntu owa amagezi kati ate yagenda okola emirimu amagye byeteekere netutandika kukolera biragiro byamuntu kitegeeza nti nejje lyennyini liba mbuwambe. Ebinava mu kubeera nekye eryawambibwa era etambulira ku biragiro kati ekikyali omusajja omugola omusajja omuna Luganda ebigambo ebyo byaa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 a
Uganda efa kukubela omutu wenya fayo nefuka endagano yokukulemera anansi mukola esinga yokukubela eno mukanya mu buntu bulamu ne mumateeka ebigambo ngebyo Honorable Nambose, awo kati nze njagala kudda kweyo level kati nti bamu deploying. Ekisooka nti CDF teyetaagisa parliament kumuyisa. Temumuyinaako buyinza bunamugana, simanyi oba bali abalala babaganye, naye gensembi y'okufuna bonna nga bwe bazze akakiiko. Akaisa akaparlamenti akitegeza abantu kakiza kiyogere kitufu akaisa no tewali wongo aliwa tewali wo kitunga government kiri waguru wa parliament eteka namba mu mwenda litekawo musaka akaba savu ngawo parliament bwa omwo mukuru kwe kulaba nga seka leka byoba butiribiri kakati boge yo vision parliament yachude nza ne wabudeyo posi directly kibira obuzibozo ndala bibanga tusonga kumenye kwa mateka sente zinza mate ne tulega ya government disbalance singa pa mate bade akukola mulimu kwa ibulunji yali bade sobola ngamati tezeza bia president sente zamwe president tetuja zikola chi tetuja zibaisiza ne chenja gala ndo nawo mwezi ndani tsanzi ya yambula ne singa mulano na yeto gamati ina bunyiza tsitu bia bia yeto kosa ngamati ngali na masabi gala na sauta mulanga zibiti ina ngina kwa bia bia mbinya ndala mukwe mutsa ina sauta ndala kosechi ngaje singa katambala maso kakati ndi fenoti kama yo tu ndo ndani ina bunyiza ndi kwani kwa sinyo ndo yo tebu ndala chabo ya ndo kosho kama yo ndo kwa parliament yali ne bipie bingi na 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 na
Defense and Affairs.
Abantu tebara baka bisbondi twaga chimenya matekono yakola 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 nga ndina mweza iyo je yavanda na nasika yi araga gensi eyolekede atiyabanga nati yabawo nti ya insip soja ndijamu katyabagano mumbere mumfuliza ganti onebo nabo za gamba chi okujako okutunyonyole ekifana nyinti ebintu bibi fetu kola chi ekifana nyinti bibi ekisoka matu obukulembeza era mutubuza nti kati college ekina kwetu kibagamba atinga muga nachoko bangira mungiro kayana ntimwe kusi wafa sifere doba bila chokola abuganda omu tupatitize ekisoka njagala bajukiza ntimwe obwana chimana kulwa kumwat nenekis singa twala kuba bamu fetu yimirira bali kubanga ze wange kinalagisa lagisa kufuka selfish nkwato zana gwe bamu parliament nenefula atabantu banneto lobe kuna banabo nekunganya bane nkwata bana bange nebatwale bweru nengamba Uganda wanyi wao era wengenda bwenti bali bangamba nti wamma tukimanya kuyiga bakumenya n'omugongo bera wanu naye tusigala wanu tubawa obukulembeze nga tetugambye ko wadi n'omulundi n'ogumu nti ffe tulina obusobozi okukola omulimu guno ffekka twagala kubajukiza banna Uganda nti bwe muba mugenda kukweriza embeera eno lwekyo lekerawo okwemulugunya kunaku gye mulaba kanjogere mu luzungu if you are going to abi and give a dictator this dictatorship space stop complaining about your misery. In fact, mwende mwiyate kumama Museveni, tuyibide, afuke mkabaka, tumwanize la tumagalize nga, ndi wangala, nga wabiza saba sajia kabaka. Nga tuwani saba sajia kabaka. Oinono ya Buganda gama, kabaka tafuga wewa rubidi. Iro Buganda kufugwa mkopi mnafe katikido. Luwachi, ndi agambu wako, achu sibuwa, chovola, ndi kabaka abomu nena veda ni mirembe, jaba katikire jaji, ejenja ulo. Ndi, nemu system ni mwa kabaka. Niba we subjecting ku system ya Uganda elimu democracy mukali kali tolale mwenye batekam checks and balances luba checking obinza nti ne saba saja kabaka bamba wonti kabaka afuga mu bidi uka bwafulu wabweru oli yabadigetinga kolachi yakulemba yo oli Uganda ama mpawo chitafugwa ne saba saja kabaka afuga bali gwani kibalo nti muno saba saja kabaka ayingira awaka iteka ya makabaka namacho neti bayingira wakakatikira inoge namusibe mu bidi nane chisumuluzo chovola abantu butikiro ebera maso galubiri galubiri kubanga tikiro ya bunya kabaka nti nabaganda wadde sabasaja kabaka baamuteekako ensonga z'obuwangwa ezikugira obuyinza bwe nga bamanyi nti power collapse but absolute power collapse absolutely obuyinza bwe nnyini bunafuya okusalawo kw'omuntu naye ate obuyinza obwo bwe busukkirira ate bumunafuwa bumunafuya ekisukkiridde kati mwami Museveni bwe yetangulako institution institution naze batekawo okutunula mbuyinzo amateeka gonna ge bateekawo okufuga obuyinzo obwo munnange ab'ekintu kya kitukola ko ffena bannayuganda kati bannayuganda tulina ebintu bibiri waliwo omusajja lw'omusana yayogera yagamba ate nze bwayogera mpuliriza kubanga
omanyi alina jatula na ulianga babiyogera nimimujira ku mtu yakamba wandi wetulaze na Uganda alina bifo bisatu byokebyo okubedamu ekisoka na wagira ngozi abere mu Uganda ekyo kubi mwekizayo ekyo kusatu magombe kakati bukati awe batutute ndeezo linogena mu rudde ozirenga bala mugundese era ne bomo bagwe kibazo bona da wanu nosi ko sisi baja tuke kisera bakubuze ndi bwacho sisi lwaki toli nacho yogerawo ne dembe to kusiri ko sisi nalyo lijja kugwako so bana Uganda sema de ko lobetwe wali mu atiko namba 3 ebufuro obuvunanyizibwa bwa buli mu Uganda okusitukiramu najayo na agombuto singa sema teko ya menyebwa eno zinesije tugenda tutunde takali yafe tutunde byafe tusula mbapasita tusula kundagu tugende tufune visa mawanga abo wali abantu abewayo okutereza ensi zaabwezo tebatu ngabutuzi ne batulira abantu batone abakulembeze ngaba namuze ne babatandiko kyalinga ate in fact mwe nokyalinga mchatu kyalinga wabula mubera unga mutunya in fact mwe mwachusa mwavali woli da kufe manonya ukatajeti ngamakakali woli atule tufune ba namboze namboze era mwe nachimu bawangude bwe musabi wa kamachana ngabe wajja ku position by 26 tifale bo kina bwe mubira waka ngibana abatawo akata naga bati wego biri mukaga wana bira wana kaja kubambasi kati mwene mudeli imani museka tata agenda kuwangula mama kati mama tayina cha kogera kati wamfutula ah tata teyagamba munono biri mukaga twaja kubambasi omulaba wa mugobi omulaba ngatomanya ndino ekitegeza nti tata lwagamba nti biri mukaga nti twaja kubanya mukazi kitegeza ndagamba kujja mama mwe namusaven bagamba nti wali position kitegeza kitegeza bwe kiti that they will not be an alternative the status quo ntibo waba wali unemployment te wajja kuba alternative employment bazibengu dombi te wajja kuba alternative buli bino byola bebyo nti tabategeza nti mu Uganda kutwali nacho isi so bana Uganda wanu chemba musokokola mulekerawo celebrating a dictatorship mulekerawo okwapotioninga ovunazibwa okubanira ensi yamwe nti nno bwafa abatono abakulembedde abalabikanga abo opposition kuba nafe tuli bantu wanu to expiringa two abamu bagulwa nokugulwa siri abantu bagwamu amani there are so many things that can happen to individuals no recho ekisoka bana Uganda obate binkatako butulino soko okoleka ekyo kubiri mami Museveni tulina tetulina kukowa tulina kukumujukiza gotongamba bwecho macho ogeradda tetulina kusirika kwanga kati nti anti achikoze kati tusirike bulirunna kutuja kuongera ngo mujukiza nti chakola chichamu nze suri yange libo eliti nti buli wenda byembera ebera bweti si mu Uganda okane mawanga amalala buli bakondeze we bakoze bino Museveni yakola inkomere badde nji oja kungamba bosoya bachikola ndi yawala nuri atwava kujaja tulira kulia lida kati tuli kujijigwa no muwala ne batanze musumikira kiruje kiriyo bakwamba nti bayengo mwana wange tira mwana ntegura kujula jaila ongezima siri ya zango ongezi mutonge kona kuliko omulungi bosoya nti jowe gomba bale gomba nyokubera no kandi bana nti akala changebera no sikole so chine kitu eza je kiba nasali maziga amanje nyo obama wanga gafuse failed state oba bali babikola bale mwaba nane bawangula ogambo tanti fe mu Uganda tesobola kola kintu nabe Kongo che bakola nge Kongo bali mesa kabila okutusa constitution ne wangu ba denti kati yabasigika tisketi ni atani sokugendo runene olwa democratization kubanga democracy te bamkela ku macha ne bamkwa rundi gu even to now mu America bacha azimba tukaya abantu le bagamba tete tunatuka wetu ala kula chi ngala kula namuza chira pozi chira ngasi namaliza mami Seveni si wa nyinga bwaloza amanga mami Museveni gava mbona fubo wafe banansi because we are not civically competent yali na illusion just of control era kye kizibu fena abana babantu katonda kitutondera mu kibazo kizibu nnyo okukiza ntino fena ngabo tudde wan twali fuderero atene mbera yonna yonna je tuisemu yonno lwa lero ye yali tuse illusion buli kasere tubera ko baida wende bobera mu bwenze gundi afude nenze wendi pako oluna kulofa pakuluna kuotuka kolo nokolaje mofile byaddala owulide kolo nolinye motoka nga kolo togenda jiva amwegenda kukuta naye ogendo manyo jatu ogendo manyo jatu sakulemeza bwe basabaloza government jirine ndi mutano pakuluna kuotuka na banga Gaddafi nga kamutaddeke mu Gaddafi bamwasanya mukinya mumwa ngame owe bakono musajja bin Laden naye kati tuteza ne bamuzika kunyanya shahali pesa abuliza lutindo olona moze ensonga bibiri wano egwanga lya Kenya lyaliwo Nenga sinatuka, eliyo muandisi, bamuita Arthur Kosla. Abana abasoma emyaka wena somera, literature. Banji baba somesa nga katavo keke. Keka muku wali businga obuzibu mumyaka ya elfu. Nenga Arthur Kosla agamanti, akule mbeze, baba wango mutendela wegubali. Tegogele ganya na mantu mutendela kwebali. Wange, ebyetago bya bantu, nenga kule mbeze tebi wataganya. Binobyo nabyo nabituogea.
mutenyangu abalogogo kisoboka okuba ng'eddoboozi ly'abakulembeze n'obwetavu bw'abantu tebikupeerya emu n'olwekyo nnamboozi ne bw'oyogera abantu bwe bakutunuulira agati abo beeyogeza tetulinanze omuntu agamba nti yeeyogeza naye nnyina yamuzaala njagala ye ayimirire walabawe n'aliyimiridde akola ekituufu ekyo kimu ekyokubiri kibanga tetewaliwo nti kapande nti nazaalibwa nako nti ono wuno yalinunula Uganda siri Yesu Kristo kisoboka okubanga bakulembeze ebyowoozo byogera na byowoozo by'abantu bwembanga ninawe watuufu awateekwa okuyimirira omukulembeze wesiyimiridde kibazo naawe sewolinyaba abampuliriza mmwe muyimirirewo kasika tukkiriziganyiza nti embeera gye tulimu si nnungi esaana kukyuka anti kati awo wewali ekibuuzo obaoliawo abantu embeera tebagiraba bwe batyo bagiraba kubanga singa tebagiraba singa tebasiibanga batukaabirira kankubuulire ffe obeera omukulembeze n'okeera ku makya nga buli muntu abantu abalwadde ebyaddala bali kubalaze wange embeera nebeera ngebanyiga bwetyo nga balwadde ebyaddala oba abaana begobye mu univasity oba mu masomero ebyaddala oba omuntu eyasuza enjala ebyaddala oba omuntu ankanga etwala ebye ebyaddala abantu bajakwiga munange abantu oli banyiivu by the way nekyo kigambye nti ilusion yeene yekulowooza mbu tebalina kye bajja kukolawo bajja kukolawo nenjagala weerikirira ekiseera kimu nti abalina abantu abalinganga ggwe nange bwe bataliidinga enkyukakyuka zenkyukakyuka zijja kubaawo naye zijja kuliidinga bw'abantu bwe mutasobola kwogera nabo ennaku ezo mwali wano n'owekitiibwa Kyagulanyi nga bamugamba ku bantu abavuma abantu agamba nno bannange ebyo muliko bikyali biwero nti tebajja kuma kuvuma tebajja wetugenda kubanga ffe wano tetulinga eyo mawanga amalala manya amawanga amalala ogende South Africa abagaga basula ku byalo byabwe n'abavu basula ku byabwe naye wano ewaffe ekikomera kye kikwawula n'ataalidde kibazo otuusa okugenda awako omusajja gule agalenzi gayingirewo kibazo gakukuba empi gakuse wansi ne mukazi wo wansi wa dining table gatule ku mmeza gali mbere yamu nze wange baatuuka naye honorable mbozi ekyo ekikubuulidde esembayo wali otuuse ennaku zino obe mu mmotoka bw'oti mu traffic jam n'olaba abaana nga bakulumba bagenda omenya endabibwamu era abantu bangi bakoledde mu traffic jam awo let me tell you abaavu abantu abiwe balabula kye bajja kulaba abalowooza balina emmere nolwekyo nze njagala kwongera kubegayirira abasebo ne banyabo kubagamba nti temuteeka mikono mu bbanga nga mwami Museveni eggwanga lyaffe aliwaddeyo yatuvuddemu ndowooza ye bw'atubala talabayo bulamu bwe nabw'abaana bwe bwa mirembe okugyako nga ye yaafuga kakati oyo tetukyamulinamu suubi bw'atuukira n'agamba nti mutabani wange jangu kati gwe CDF era nze ninze olunaku olunaddirira nja kulaba Muhoozi nga nze mu palamenti okulayira ku bwa MP lwaki Nyakayirima bwe yali nga CDF yali yafuuka memba wa palamenti Katumba Wamala bwe yali nga CDF era yabeera memba wa palamenti Muhoozi bw'abadde CDF afuuse memba wa palamenti Erweru bwe yali CDF yafuuka memba wa palamenti kakati yena mmanyi ebula ennaku ntono nnyo mami Muhoozi alambule ajje mu palamenti bagambe mbadi ambali kati yafuuse minisita waki wa trade kati akikirira magye kati amagye galese MP waago ye mami Muhoozi era alayira awo kasita omukulembeze waggwe baako ensoni gw'olina gwakopya abamupeereza messages mkope honorable Nambooze begenda genzi ku Twitter handle ku X mkope honorable Nambooze awerako mbalaba naye nasaze mu bugenderevu nti beti tubadde tuludde okubeera naye wano amasimu nga kwatemu ne message nzikwatemu ko katono honorable Nambooze ekisembayo mpulide nti eggwanga linaawona omukulembeze bwaggwamu ensoni bannansi balina okuggwamu okutya naye eggwanga erinafuuka federal state omukulembeze bwaggwamu ensonyi ate mwemweyongera okutya eggwanga lyamwe lite kufuuka federal state olibu Nambooze bannakenya wano baatuukawo ne president Daniel Toroitich arap Moi fe abaali bazungazunga mu region nga tulowooza n'okulowooza nti Gideon Moi agenda kikwatamu teyakikwatamu kenya yeenunula bw'ozibiriza kibali kye baakola ffeene waffe ekitulemye mu ddakiika emu oba emu kitundu bbiri ffe ekikyatulemye ye dilemma gye bayita dilemma of the joint action problem oyogedde luzungu nti jengendo abakugunja obufuzi political scientist bazula nti wabula ekizibu kifuuka nga kikyali kyomu wabula nga kizibu ekyetaaga okukwatiza wamu gye bayita joint action nti naye ekyennaku mu society ezimu abantu aba facinze ekizibu kyekimu emirundi egimu bwe kibalema batandika ate bo ku conflict with each other beegwa malaka bo ne bewalaganira olw'obuvunanyizibwa bw'okugyawo ekizibu nti kati waliwo ekizibu kiraba waliwo aba EPC bakiraba waliwo aba DP bakiraba abe ni UP bakiraba naye kakati empala neva muba nti kakati ani abagyawo ekizibu kino so ng'ekizibu kyetaaga kye bayita joint action ki it is a joint action problem kizibu kyakwatiza waki wamu era amangu ddala nga bannayuganda tuva kaamiiza obwo nti nno
Bwembanga mwani Museveni mujja ko ngali wanupu. Ate kwati obujja. Bwendaba ngo FDC akulembedde mu lutabalo. Njagaze bamujja ko mwani Museveni atutadde mu mbere mu menyo. Yakoza sana kuva ku buli muntu agamba mwesobola. Songa ate emyaka gye yamala yasibira nayo na institution izo na. Kine kizibu kyafuuse kyaffe nakwatiza wamu. N'abe neyalemu bebuzaabuza bebuzaabuza. Kuba mukodo batugamba nabo bakkiriza bannange. Ate omusajja wakiri kumu bannambuze naye fatufuukidde ekizibu ekikola ki ekisinga kukati ab'e Kenya. Basolving that dilemma of the joint action problem. Nebatuukira ne bagamba nti obanze muto, obanze layira, obanze ani, ekyokubona ne beekwatira emabega bati baki. Basooka bajjawo ejjo ne bakola joint action problem ne bagiza wabbali. Buli omu n'aluddayo. Mwami Museveni yatumyako kukozesa ase wa Uganda bakola. Mwetu wa kizganya jenu mvume, kati mwami Museveni, natu sanya sawa. So singa manti wanegana teba mani kuwega kumala vizibu. Eda na kakati, out together. Manga, wakaya ali other way out, okujiyako, to consider Mr. Museveni as a job. Great action problem. Ampuliza rutino, sawa za feziwe deyo. John Seba na chita, meseji yonji davi. Mbuko gede koro kubanti, onangide. Mwetu wana changanti, hei, kumala vizibu lujo zo mwaka bunu. Seba na chita, echo, hizo kwa mwango kuse chizibu, nga mwze siya mwita. Eda sebo, sebo Bagaimana menarik balik kuku melalui aku, aku akan bersama kamu ini. Jangan berhenti.